Njogera wa naisa besijia kabaka. Ouliriza radio yenu. Omuganda yatandise dofuke mumboze wawe. Banafe tosobola kuvenu no senda byalo. Enako ezombade mchiko lwa UN ya Rwanda. Nembuza ni nebaza kagama wasajia ni bangamba. Njate weba dizote wano kagame. Nembuza nti ejiri ya wafe Buganda. Obe Uganda. Nti abantu baku wate mundu ni basende ebyalo. Ni bakona na maka nene wakagame wechiri. Nti abagaga babenu ni baku wate mundu wakitaro. Ni wanga nti waneteka libateka. Okay. Joyo gerira. Kakati fe wano batusanyizaawo era kino kyogera ndi wano mu Buganda wasabasajja kabaka kigenda kuba kizibu nnyo Omuganda agenda okubeera wano kigenda mukalubiza ebiseera ebijja kuba abasinga batandise dofuuke momboze mulina emmundu mulina obuyinza ogenda ne bakujja n'emmundu n'oddukira ewa DPC DPC waabwe Nove wa DPC nogende wala DC na ye wawe. Nove wala DC odukire mu koti na zozawe. Ati kati koti za lero nga bomanyi otuka yo nogama tireba no banafe dala bebaita temple of justice. Nozanga yo butenkanya buji kati omunaku tosa asobola kusobola musango gwonna mu koti. So. Ero tuka wali eri na wage nolecho bino ebigambo by'omukulu ono byayogedde ebyo bibiringa bosango omusajja nga kansa amuluma ne bakugamba muweko ku panado. Akendezeko kubulumirumi olwalera afunirewo otulo naye nga kansa tagenda kona abaleeta ebiteeso ebyo bye bali mukubba ettaka lya Buganda ekyo ekibalemye okumanya era kibi nnyo kizibu nnyo okusanga omusezi nga ateesa engeri gye banaamalawo obusezi kuba aba yeekuba era bw'otuula mu lukiiko olwo mbu abasezi baleese kimanyi banaamalawo batya obusezi mubatuuzizza olukiiko gwe atali musezi n'ogenda muli bakutunuulira butunuulizi nga bakumookinga n'olwekyo ssebo ebigambo bya pulezidenti byali badde bikulu amateeka weegali naye bino ne bwanaabiwa minisita tulina bannaffe abanene osinga abasajja beegabidde ekayunga eyo ssebo Ate kati n'abantu baffe tebakyali na busobozi oddukirawo waliwo omukyala omu aladisi w'empigi kesi gye nalabye yasinze okunkwasa ne mukubira bamuyita mukyala mayanja alikuwa ne Kampala omukyala babadde beetaaga ekibanja kye nga bakyegoma ne bamusaba akitunde n'akibamma kye baakoze baze ne bakwata abaana be ne babagamba okubata nti babavunaana gwa trespass okujjako nga bavudde ku kibanja kwekubata Kati otuka ku polisi yekobana nayo nga bola befaanana n'oddukira ewala disita kuyamba n'oddukira mu badiso batteba kuyamba kakati mu wano mu Buganda bali wano okubagumaza nti babalwanya naye actually abakulu bano bali mu kugabana Buganda era wenjogerera kinuza abasenda abantu okusinga balina emmundu bazijjawa natunuulira wano mbadde era njogerako ne prime minister taata w'omuto naye baamusengula ennaku ezo eyamukuza ekyankwanzi baamusengula namwandu omu Sijia mwogirira wano wa jenomu ngali ne mundu mpitirivu na agenda na zoali ono nasindika minister w'ebyettaka amumanyi mukyala alonda nyaka irima nasindika prime minister nasindika honorable n'abakoba agenda abayimirize na ye yalina ka pick up ka polisi kamubalinga balina bu battalion namba era ne kakati bakyasengula oyo namwandu nyaka irima wali ekiyuni mpombolola namba yekaya ze changwa si jeno naye kugambye akati amajago gsfc omukuru akugamba anti noti simayimbu twagala kubikomya bano bali amudi bali ne mundu wali eruwero ebututi eziro bwao bago ba bantu kasambu era twabadde no nalibo na bukenya fakti naba kulembeze baba kwati nawo majege gasenda wano we kugambye bunjako Majege gasendera olwaleero basenda abantu 13 n'olwaleero amaje weegali bali mu kusimba omwanyi. So nze waffe eri eruwero mwawulirako omusajja gwe twayogerako wano ennyo aba terefayina abajja ne bamukwata kubayitanga mugangwa. Amaje gajja ekiro ssaawa 7 ne gayiwa ennyumba ye nga gakulibwa omusajja omu ali mu gavumenti eyajja mu biseera by'olutalo ne bagiyiwa era ennyumba ekyaliwo musemuto mu tawuni omusajja asula mu kifuluku ennyumba gyazimba 74 n'ettaka lye nga batwa n'awalala wonna kati ebigambo bya Museveni tebisobola kuteekebwa mu nkola ekisooka mwena ddala abantu abali wano mu Buganda mukyalina ensonyi abakulembeze abatukulembera bali mufu by'obukulembeze ensonyi kye baasooka okunaaba mu maaso ekyokubiri ettaka lya Buganda balyetaaga lyonna kino tewakye kikyaliko nakuwanaanya kakati bwe baba ettaka balyetaaga bakozesezza mekanizimu zonna ekisooka bateekawo wano obwavu
Buno bwavu obuliwo obuteeketeeke temulowooza nti kuza accidental. Okubagoba ku mirimu, okulaba nti ne bemuggyamu ssente ng'emmwanyi byonna babifutyanka, okulaba nti no nti ebyapa byonna kubanga ennaku ezo, ebyapa byonna group pages baaziggyayo ku districts. Abanene batuula wali oli n'agenda, genda onkerere wano njagalawo ewa Luttamaguzi wano. Ani aliwo? Ffe tulina naddala bali mu katokoddo nakugambye mubende. Nakasongola, nakaseke, Kyankwanzi, Kiboga, Luwero, Kayunga, etundutundu lya mpigi. Nekyaggwe yenna bamwegabidde ebyo byonna ebizinga byolaba byaba abasajja ssebo. Mwe bino temutera kubimanya kubanga ngenda ne ngamba abavubuka ba Buganda lwatya ne bagamba Buganda n'obuuza Buganda eriwa gyoyogerako, Buganda ttaka, naye wamwe batuttewo. N'abalala tebakyasobola kuvaayo kubanga balya n'abakulu baliwo, onooyogerako ajja kugoba ku kagoyoke, tolya kagoyo kange genda erijje gy'oyo.